Promotions ne Ground Media Uganda. So tubaniriza nnyo mwena abatulaba lunaku lwakubiri tuli wano ku Serena Hotel. Tugenda kuba tunyumyanyumyamu ne Irene Kayemba. Outer Kids Entertainment. Kids Vision. Kids Music Revolution. Kids Band. Byonna mbimazeeyo. Kids Vision Marketing Agency. Yeah, Kids Vision. Yeah. Kids Band ye band. Kids Music Revolution ye entity etwalanga bunogamba nti music label. Abasinga lwakubanza mbasaagala kyogera. Repan Management. Repan Management to the world. Okitegedde? Eyo. Etuwa kusanyu. Wenjogedde buli muntu asanyusa eyo. Obalaba bonna bali excited. Endala simbi. Ebimalayo. Endala ebimalayo. Kati ne Kids Vision eyo okugiramu. Repan asasule. Ne Kids Vision. Kids Vision na bishwena. Wona jogerako nga tusanyu. Kiwedde. Awo tujja kuba ku mulamwa. Lwakuba abasinga bakozesa nnyo kale kesitaagala nnyo mbu simanya muganda wa principal. Lwaki tokaagala? Just bakikozesa nnyo. Nange ninayo baganda bange. Naye olite buli wentuukawo. Ani abamanyi? Fanga abekika twemanyi. Muguma ku kika kyewammwe. Kati nowoteera omusajja ono principal. Ne babeera nga bamumanyi. Ne bamanya ne baganda be abali mu music n'abatali mu music. Kitegeeza nawe kakunyumira okuga nti oli muganda wa? Tekanyuma bunyumi. Ndi proud. Okitegedde? Tutandikire wano. Ogamba otya Irene? Gye ndi Mukama akuuma. Weeyagala? Neeyagala. Mwaka gwaguyina mu music industry? Ngulina okusinziira wendi. Kubanga si we nnali. Omanyi okkiriza bukkiriza ne weebaza Katonda n'ogamba luli natandika bwenti kati ndi wano kati nnyina wentuuse. Step by step. Naye Sente mu family mukozesa ki ekituufu? Muki? Mu kuyimba? Wonna otunuulira mu byobufuzi omukulu yakutta kati. Mu music industry omukulu weyava oba watabakiikirira bulungi badax vibes weebali banjo maani bonna weebali awo. Banjo takyayimba naye omumanyi ngaani? Banjo maani kati yafuuka business man. Ekyekyamufuula banjo maani? Kuyimba naye takyatuwaamu credit. Ne bw'oliragawa oli muyita banjo maani so omukubi w'amatoffaali. Banjo maani omuki? Omuyimbi. Naye lwakuba sinayo luyimba lwe lumanyi. Lwaki omuyita muyimbi nga tetolina luyimba lwe lwomanyi? Anti nkisanzeewo nti banjo n'abaana bagenda kukisangawo. N'abaana bajja abo basangawo ki? Zino interviews. Tokiraba ne banjo maani weze basangawo nti yayimba. Golooza buli muntu afiira mu kuyimba. Video maybe. Naye yazikola. Banda alinayo video. Tampeko. Tolumanyi? Silumanyi. Laira wallahi. Billahi tallahi. Bwe tuva wano nzijukiza ndukuwe. Lunyimbiremu. Naawe lekase. Genda ogugolinge. Kati ku baana ba Sentamu oli wakumeka? Mwami Sentamu. Simanyi wengwa naye nga ndi mwana we. Obadde walinga tuli batono. Olinga omuto ku dax. Nze ndi muto we kubanga ndi mumpi kuye. Mukulu wange kuba muwanvu. Kati natural ekiriwo ekituufu? Ekituufu muto wange. Ndi wali ogeza n'omenya waliwo obadde kusipa? Bali bemmenye be bali mu music industry naye waliwo abatali mu music. Kati so Irene, nange abantu bagamba okuyimba okuluddemu naye tonnakufunamu. Oli mu nsawo zange? Ate sinze nze nkimanyi oyinamu. Nga bwe bakutumye okumbuuza naye kankubuuza. Nkolera abantu. Nange kati nkubuuza. Ddayo obabuuze muli mu nsawo za Irene. Era okufunamu kyeki? Chances gwani erinnya? Sanchez. Terikulema okwogera linnya. Sanchez. Lwakuba obadde oli. Ndi wano lwakuba ndiki? Oli muyimbi. Social capital. Yesookera ddala mu bulamu.
onoosanga kukubona ompitako naakusanga nenkuyitako ekyo ekisinga obukulu. Abantu balowooza nnyo nti okusookera ddala ne ssente kyekisinga ne kati abantu bonna be tuli nabo kyekisinga obukulu. Anti oli atuula eyo ku kasimu ke n'abuuza Irene ayimba atafunamu lwaki ayongera okuteekamu waatafuna. Bassebo ne bannyabo nsaba obbategeeza nti nfunamu nnyo kubanga ekisookera ddala social capital. Ekyokubiri ngenda n'enkola siri muntu wa bivulu nnyo, nkola ku mbaga, kwanjula, birthday parties era nkuba live band. Nfunamu nti nze bwe nali nyingira music nayingira nga nyina ebigendererwa ebyenjawulo. Ekisookera ddala career in music ngifunye nengera gye ndaga sifunyeemu. Ekyokubiri okukola music omulungi sifunyeemu. Ekyokusatu okumanyika, okufuna abantu. Omuntu akuba posta Uganda yonna ng'ayagala abantu bamukole ki? Bamutegeere. Irene Kayemba tomumanyi wansanga ku posta? Wansangawa? Mu music kiddemu naawe. Nakusanga mu music. Tewansanga wa neighbor wansanga mu music. Si kyekyo. Ndavye n'atambula eno oba oba host tubukulu. Oba oli neighbor. So nokozesa brand yo ne social capital zo okufuna business endala. I'm a brand ambassador. One of the Uganda. One of the factors is music. How many artists mu Uganda nga bamanyi nga balina a big brand they do represent? Kati goyagala kungamba Irene Kayemba tafunyemu. Billboard ezisinga olaba yaani? Gwe ndabako gwe. Sifunyemu. Naye nze neebuuza endorsements ozikuumya otya? Koza abayimbi abasinga wano wafuna ddiiru ng'eyo kizibu okulastinga fo ebbanga eriwera ku ddiiru ezo. Ekisookera ddala ate gwe mwaka ku mwaka oyinza nga bidiko girinamu ne shares. Ate si ye yokka. Naye ng'ekisookera ddala kwe kumanya client lwaki yakuwa omulimu ogwo. Abasinga tuvaako. Nakubira n'essimu olina okukola ABCD nga neebase oba nzannya game. Nze Irene Kayemba nkuuma ekigambo kyange because that's my brand. Okukola brand entuufu kitwala emyaka. Okukola fake brand n'olunaku lumu olukola. N'owanikayo n'ogoyinga viral n'ofuuka buli omu ng'akwogerako. Mu myaka egi oba egyo obalabye naawe sijja boogerako. Irene, nina kesitanategeera. Wano ffe abayimbi bwe babawa endorsements. Ate omugagga atandika kwegayirira bwegayiriza. Banaye mpostinga, banaye wangamba okunteekayo, tonanteekayo, banaye tulina activities downtown, jja tugende naawe. Muyina ez'amafuta, muyina ez'okumpa, ngwe kiri kiti ewuwo. Ekisookera ddala weebuuzanga client yakuwadde eddiiru eyo ayagala ki? Client ayagadde omupostinga everyday. Did you agree on that? Yes. Lwaki oba tokikola? Bakusasula kola ki? Bwe muba mwakkiriziganya nti nja kweranga ne ku office ku mulyango, genda okikole kyekikusasuza. Si kyekyo. Oba Sikaari bamugambye nti beera ku mulyango ate ne bamusanga mu office ya CEO. Oba CEO ne bamusanga wano wabweru, buli omu yeebuuza lwaki. Kati Irene Kayemba is a brand eyepositionize nti bw'oba oneesize n'ekigambo kyo era nkikipinga. That's why the client bonna, even when you go into the marketing side of it, nze sirina client bwe nkoze naye lunaku lumu nnaku 5 wabula myaka kubanga nkola bye baagala. If it means to go on street nze personally n'entunda soda oba ekintu kyonna kyonna I go. Genda okugolinga olabe Irene Kayemba byakola mu Kibs Vision Marketing Agency. Ku roundabout nonsangako nga nyimiridde ne placard n'entambula dduuka ku dduuka ne that is me. Because believing that client yansasudde sente ze, I'm worth that and I have to give the worthiness ku client oyo. So woba olaba bano abayimbi be bawa deals kyekyo kyebalakingamu ekyo extra mile. Simanyi bye baateesaganya. Anti kati gwe ate okikola n'osussaawo n'obawa n'abaana. Nedda. N'abaana bo nabo n'obasindikirayo mu film. Kyenkola. Ate era tekiina kyekikuggyako kye bayita added value. N'oteekako akantu aka adding value
kwekyo kye mwasayininga. So ekyabalala sibamanyi, sijja boogera not their PR. Anti kati tugenda okulaba ng'ate abadde brand ambassador wano omwezi oguddako tabeera. Tetumanyi. Because abatatuukiriza goozi z'abali. Kye ngambye ekiri kye basayininga. Anti osobola Oyinza n'okuba nga brand ambassador olunaku olwo nga yakola just a brand endorsement na endorsinga the product. Okitegeera? Nabeera nga wa mwaka mulamba, nabeera wa myaka 5, nabeera it depends. Sagala kwogerera mulala. Anti Irene kati gw'olina marketing strategies osobola obbabbirako ku butiipu buno ba TikTok, aba influencers, abayimbi banno nti okuuma brand gye bakuwadde nga gwe ambassador olina okukola booti ne booti. Ekisookera ddala amalala wabbali. Amalala gaba mangi. Ekyokubiri kwe kumanya lwaki balonda gwe ne batalonda oli. Kati bw'omala okweteekamu eyo position kola ebituufu bye baagala ebyakwawula mu bali. Ebyo byokka bw'obitambulirako n'ebirala bigenderamu n'ebyo byebikulu. Bakwagala obeere ku TV station ku ssaawa 3 ozuukuse 3 zennyini bakuba essimu otuukawo 6 nakooyi. Malala byakulembera eki ekigwo bw'obanga yegwe wansasudde n'enkola ekyo nyongera ddiiru. Tonyongera. So Irene nga tugenzeeko ewalala sikulabangako nga oyimbyeko ku kivulu kya muganda we ekya mukuyimba naliyo eri ku jahazi saakula. Lwaki? Buli kintu kirina obudde naawe. Nakola bingi nnyo behind the curtain. Nga bw'obanga oli wakusasula muyimbi waali nsasudde ekyo n'ogamba Irene mbutuufu yataddemu amaanyi muganda we. Bwe masirinnye ku stage manya ate ebyemabega ebifuula kino okuwooma. Kiringa bw'onoobuuza omuntu emmere eri eyafumbiddwa lwaki nga bw'onoogamba nti saakulabyeko ng'ogiteeka wazzeeko mu kiyungu. Wajjayeko mu kiyungu kyaffe. Anti wetutunuulira families eziriwo wano mu music industry. Mayanja family weba eyina oba palaso yayina bonna bamayanja bajja abayimbi ne basupportinga. Naye kati mmwe ng'oggyeko baaba yawe Dax Vibes gwe sikulabangako ng'ozze n'ebino ebivulu by'abalala byonna oba olw'okuba nti baba tebataddeeyo bandi yo kuyimba ate kigambibwa nti gwe watali bandi yo tolinnya ku stage yamu. Ojja kuleeta ogamba Irene entondo oswadde siina ntondo oswadde. Ekisookera ddala nga bwe nkugambye muganda wange buli kintu kyonna fubanga nnyo okuba nti olina kyokola wadde ensi ekulaba wadde ensi tekola ki togenderanga lwakuba tebandabye ku stage siina kye nakoze. Togenderanga nti Irene samulabye ku front page era bannange nedda gumanyi ki yakoze emabega. Oyagala kuŋŋamba gwe osobola okunsinga okwagala omuntu oyo okubeera successful okusinga nze. Okitegeera nkola buli ekisoboka. Wetubeera ku social media bingi byogerebwa abakoze bu TikTok abakoze biki mu baaba yawe yavaayo n'akolayo interview n'abaako byayogera nga ye ng'omuntu era opinion ye social media n'emwetikka. Byali bigamba ki? Anti era byali ku struggle. Lwaki mmwe baganda b'omukulu temwenyigiramu direct? Bwe yagamba nze ndeeta views z'abantu ez'enjawulo. Naye nga yagamba ki? Kwansibira banga sibira banga takubye nnyo ando ezo views z'abantu nedda ekituufu ky'ebigambo nga bw'oŋŋambye ekisookera ddala mbadde mu studio. Ekyokubiri Irene Kayemba omukono mulwadde gwamenyeko olaba. Ekyokusatu oyagala kunvaamu nga twali ffenna eyibanda gwe yogera nze naliwo abo tebaali. Ekyokusatu Irene Kayemba mukyala akola ebintu eby'enjawulo tali mu music yekka. Kati ojja kwekanga nti n'enkya oba leero ojja kujja oŋŋamba ekintu nga mbadde sinnakitegeera gwe n'okiŋŋamba oba kitegeera. Naye olw'okuba nti okyogeddeko ngenda kugenda nkinoonyerezeeko nkirabeko lwe tudaddamu okusinkana wallahi billahi tallahi nja kuwa komenti yange. Anti baba Irene ekiriwo kiri bwe kiti
abantu bannansi bagamba nga mmwe abafamire mulina ekyobugagga mu famire yammwe naye ate mmwe nga mmwe abafamire ekyobugagga ekyo oba mukikutte bubi mulabanga abalina omuntu ŋŋamba eki nti mubaamu amaka nga galina kyabugagga ki naye nga omunnyo weeguli ewange n'ewammwe weeguli kati nga gwe ekyobugagga ekyo kirabanga omunnyo nange gwe nnina kati principle ensi gweraba mwate mmwe abafamire mumulaba nti muntu wa bulijjo sinsi mwakula naye era temumuweerako ddala katiibwa. Ekyo nsaba okutwala omukisa okukisazaamu mikwano gyange abali eyo abandaba essaawa eno ebigambo eby'omwami ono byayogedde bigambo bye si bya famire ya JW Sentamu si bya Irene Kayemba wabula ebigambo ebiva mu famire y'omwami JW Sentamu omugenzi agalamidde Wasinda Kanoni Gomba tukkiririza era tumanyi nti mu bantu 1,40,000 agali mu Uganda ffe bamu abakkiriza mu mwami His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Robert Sentamu omwami oyo wanjawulo omwami oyo tabbonjereere omwami oyo bamuyita mitembo omwami oyo malayo bwenyogera omwami oyo ng'okubawo kyolowooza abantu kye bayogedde akaleko oyogera omwami oyo gwe suusuuta nsusuute naaliyagala nawe gwe tomwagala gwe suusuuta gwe tomwagala nkolera abantu sirina sayidi nze ndi yani nkolera baani naawe okuweereza abantu tweweereze ffembi kati agakosunya musumaali anti kati okkiririza mu struggle 100%. naye nga toyamalangako nti free prisoners ndi member wa struggle ngenda kubuzayo n'akantu kamu